Amanya gange nze Najuma Halima, mbeera Mukono, ntunga masweta, ntunda n'engoye. Kati omulimu guno ogw'amasweta wagutandika otya? Nali nga sirina kye nkola nga sirina na mulimu. Ab'emisingi ne bajja ku kitundu gye nali mbeera nga bawandiisa abaagala okutandikawo emirimu nga tebasoma, nali nakamala siniyafu. Ne ndaba nga ekiri mu kitundu kyange ekitali common zino sweta, ng'era ndaba nga abazanoonya baba bangi nga n'amasomero ganneetoolodde mangi, nga ndaba we naziyiga nja kukola. Ne ntandika okunoonya abaziina ne banjigiriza. Ab'emisingi bampeerayo ko afiizi ekitundu, nange ne neesasulirayo ekitundu. Kati ne ngayiga bulungi gonna, era kati nange nina be nkozesa be tukola nabo ne benjigiriza abazze okuyiga. Kati esweta zino zeekamu ssente nga mmeka okugitunga? Tubuulireko ku process briefly engeri gy'otandikamu okukola esweta eno. Esweta eno nga sinnagikola kutuukawo eti nina mashini gye nkolerako, zino wuzi kiba kidondi nga kiramba gye nteekako, ne nduka mpolampola nsooka kye oba Mukono oba kya maaso oba kyemabega ky'oyagala ky'osooka. Kati nnawo mashini endala ebigatta eno etunga engoye ne nzigatta wamu ne zibeera wamu west. Kati esweta zino okola mmeka olunaku? Nsobola okukola esweta zino nga 10 olunaku bwe mba nkiwadde obudde. Nga sikoze kirala kyonna, naye bwe mba nkoze up and down nsobola okukola esweta 5. Kati esweta zino ziteekamu ssente mmeka era ozifunamu mmeka? Esweta zino eno bwe kaba kati ni bwe kati kanana bitaano bakenda, bwe kaba kati ni bwe kati zemba ntaddemu, kati nkatunda gumu kitundu. Bw'oba wa somero nsobola okusalirako 10, that means ng'otwala nnyingi ne nkuguza gumu nnya oba gumu ssatu. Kati buno bwe buti kubaako n'essaati yaako, era nabo bombi mutunda gumu kanana. Kati zino ez'essomero weeba nnene ng'esingako wano, mbanjitaddemu 10.5 oba gumu 2 oba gumu ssatu. Kisinza gye mansaddemu y'ebbeeyi kwe nkuguza. Ntandikirako 2.5. Kati omwezi okola ssente nga mmeka ezisobola okuyimirizaawo amagoba? Omwezi nga guweddeko nga mmaze byonna bye nnina okukola, nsobola otereka 3,000. That is we mba nga siri ku sizoni, naye we mba ku sizoni ez'asatu nsobola ozikola olunaku lumu. Kati esweta zino oziguza baani okusingira ddala? Esweta zino nziguza amasomero, ngenda ntambula ne sample zange esomero okusomero, ne bakasitoma abajja ne mbajjako ennamba sizoni w'etuuka ne mbakubira. N'ekirala ntambula ne display nga nyambala esweta weeti sikaavu, n'esweta yange ngirina gye ntambula nyambadde n'ebikofiira. Buno busikaavu ababooda bonna bamanyiwo, akagula yalagirira munne ne bajja ne babugula. Otuuka mu kikono obuza ne batunga amasweta, tebakutwala walala wonna bakuleeta wange. Ssente zino ze nkola zinyambye ebintu bingi, kubanga zimu we nkolera nnali nkolera kadaala kati nkolera mundako. Nagulako boodi emu, nnina ne we ngulako we sinnamala bulungi we nsuubira ozimba we tukolera. Nzimbewo essomero kuba wali we nkolera ku busaayo n'abatugobawo tubeere ngaawo. Kati abawala bano abato abafuna embuto ne bava mu masomero obakubira mulanga ki? Abawala abo nze nga nze wensanga omuwala banambulira banemanya nti gundi wa mbeera bweti, mbakuŋŋaanya era ewange nnawo nga bana abatalina bye bakola, mbakuŋŋaanya ne mbawa advise ne mbayigiriza. Ne waba talina ssente nze mbayamba kuba mmanyi waayiga tukolera wamu, era we bali wonna gy'ojja basangawo.